baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Oyita ku nnamba eri awo wansi n'ojjanjabibwa endwadde ezo zonna obwammanga. Munnange, ebigenda maaso n'okubeera nga bituuka ku bantu mu mukwano si byangu. Waliwo omukyala kalitima nga we twogerera ssaawa zine n'aliira ku nsiko ye Namubiru Jackie. Namubiru Jackie olwo n'abadde mutuuze saidi zaawo erwazi B mu ggombolola ey'Emutukula. Kati onaageza maaso n'okubeera ng'akwata empiso gy'ataddemu obutwa n'agikuba omukyala Nakimera Lydia myaka 23 ono abadde amulanga gwa kumwagalira musajja. Mukazi wattu eyabadde akola mu saluuni ng'atetenkanya mpola mpola onaageza maaso n'okubeera ng'amulumba n'amugamba olikomya ddi okunjagalira omusajja, lwaki tofuna omusajja owuwo, nze ku musajja ntabuka, weesonyiwe bba wange. Olw'okuba nti yabadde yeetegese nti ayagala kumutta era bw'atyo yagimusozze n'obutwa n'abunyiga ne buyingira mu mubiri gwa Lydia. Basobodde okubeera nga bamwanguyira okumuddusa mu ddwaliro era bamututte mu kalwaliro akatandikibwako akabulamu saidi zeeyo era Emutukula, oluvannyuma ne bamwanguya okumuddusa mu ddwaliro erya Byansi Hospital oba mu kalwaliro ka Byansi. Era munnange eyo yagenedde n'amaaso n'okubeera ng'akutuka, tebasobodde kubeera nga bataasa obulamu bwe. Omukyala Namubiru Jackie ye yagenze maaso n'okubeera ng'ateekako kakukola tonde kannyuma era ne gye buli eno apoliisi tennamanya mayitire ge. Kati omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda Fred Enanga yagenze maaso n'okubeera ng'agamba abantu mu bitundu byeyo eby'e Masaka, bannange mulekeraawo okutaalira amateeka mu ngalo. Bw'oba ng'olaba waliwo ensonga ekususseeko kati ng'eyo nti omuntu akwagalira omusajja, genda omuripootinge ku poliisi, poliisi esobole okubeera nga ekola omulimu gwayo. Kale bwe bityo bye byabadde saidi zeeyo Emutukula, naye nga kibi ddala kitalo eky'omukyala Namubiru Jackie yakubiddwa empiso ey'obutwa. Nze Sega wa Marishiti.